Nawe Ragga Dee yakulinyisa lusozi, ate nalina obujulizi, ayinza okuba Mese yamutraini, kubanga Mese y'omu ku bapresenter Dembe FM ng'etandika. Omukulu nannyini rediyo yagitandika yabayita, yayita Ragga Dee. Ragga Dee yalina gyali, Ragga Dee n'asemba Mese, Mese ne batandikawo rediyo nga bakikwasa. Ntegeeza nga presenter yabawandiika n'abawa amaloboozi seneekereramu kiravulamu. Bannange, basibo ne banne, abatusanyuse okubalaba wano, naye nga byanako sigenda kwogera bingi kuba bino si teri bya ssanyu, naye nga mwebale nnyo, mwebale ddala abatuberekeddeko. Era nga Sebbanga bwayogedde, bayirabe Mese muganda waffe nnyo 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 nnyo, era nga yeyandiita naye ku Ddembe, yafiira omulimu ku Ddembe FM tinabato n'abamanyi. If it wasn't for Mese, my brother, if maybe I wouldn't be there. Kyensobola okwogera for now. Thank you so much. Mpozi nga abadde ansabye okubajjukiza 37 years of Ragga Dee wali ku Serena Hotel, ennaku z'omwezi nga 25, era nga bwe tugenda okubeera. Era nja kusaba era naye tumuwagire, tumuwagire ddala, ojja kubeerawo wano. Yeah, that's all I can say. Sebanga. Twongere ku program. Wagiseba. Program. Ekya program, okay. Program line-up ababivunaanyizibwako weebiri oba weebali bagenda kuba bakikwasaganya. Lindako, nkyaseka nno naawe. Kabuze koze lyeryo eddoboozi erya Ddembe, anti alina abiri. Eryo lyakuwadde lyerya Ddembe, atuwemu ku lya Ddembe. Bayizawe abagenda okujja ku stage wano, tetuli mu mbeera yakungubaga. Eh? Ebyo byatuwadde lye rediyo. Oli sure? Eh. Kambuze abawagizi be, wamma lya rediyo oba libuzeemu? Libuzeemu eryeki? Eh. Kati akuwe ku lya PP, eryo libadde lya Polisi Patula. Aha, oli omwami agambye ati atuwe eryaki? Eryekiro. Gamba nga yakolanga kiro pulogulaamu. Okimalangayo. Ffe bolaba tuli baseegu, tuyinza olowooza ekirala. Ah, naye nga twegera obubaniriza abakungubazi, mwebale kujja ku lwa Mese Bontwe. Olwaleero no tugenda mu celebratinga bu celebrities, sikwatibwa nnyo nnaku. Jangu wano, Edwin. Wangi Sebbanga, soka omalirize obwama bwa Prosi bw'omukuba. Akubye akaama. Manye eriiso ly'omukulu ewaddugala lwe walaba likambuuze. Kiva kuki omuntu okuba nga takula? Jangu mwanyinaze Prosi, jangu. Oyisaawo ki? Ah, ah. Anti kati bantu balina emmese. Tugambye ali myaka 37 mu industry. Tulo Prosi yalina emeka? Kitegeeza tutandise nno okumanya abantu aja ati obutuufu bwabwe. Takolagana na bya myaka. Kubanga agamba Yampemudde dda nga mugamba be bali mu homies ne